family geno mirobu weke ogende wegatte nga toyina kyolowooza nti wali olubuto kati naye kiki ekiri mu nsi eno abasasi mugawa kitiibwa kati go kati olaba kyekimu ono munnange wekolya kyeyakola yagenda n'akawetakka amyaka bw'oba oyina omusajja ng'ali juba genda uganda kuteekamu akawetakka amyaka eja genda mu sex bagule east and west oba kabuzo baki nyumirwa ng'omanyi teri lubuto aisha kama buzu bw'oba oyina oli musogo oyina amaddu g'okwerya oyina amaddu eno olubuto bw'olisiba mutoolo kati n'omunyarwanda yawunga yeye yagamba nti omwana bw'agamba nti omwana si west naye simuwakanya Sumai DJ Famaika, DJ Shiro, bonna bali oko. Bakati bonna bakulya, badeno bonna bakuuta. Olubuto bwa ogera duwa muntu ki. Aisha kama ekya kusibye okuzaala omwana mu myezi emituufu kanchi kubuulire. Tuswana kukinnimba kwanze ndi mukazi mukulu mukadde. Omukazi yenna kasitoofu n'olubuto abasajja ne bakulya abasukka mbasatu. Nga balino bayikola olubuto lumu. Oyinza okulwawo okuzaala kwege kubayita amakato. Anya sinigali kwesto ze kumpa sento ze college. Kanda ba sinisa request. Kubato ze kumba bata mama sima vinto simku.